oli stede Nyonyo ndi stede omanyi notice zifuuse notice anti kati abasiru n'abatitizi nze nabagamba kansoka mpisewo disclaimer ebigambo byogenda owulira mu programu eno byakaye byange temunsavinga era tosavinga Faruk Saidi kubiranze enamba yange eri 0 ana mu mwenda ana asatu mu mwenda. That's my number 0701 49 40 39 eri ne ku WhatsApp. Serve me. Nyagange nze kaye wisdom mutabani w'omulala yakulira ku mata mutali mazine serira kanabagamba twave Rwengo isingire tuyingira Buganda tuli bana basabasajja kabaka nengero twazikyusa wali gwa wendigwa twabijjawo tusooka kugwa ne tugwayo nalyoka asembayo amuyingira gwe tuyingira tolaba nti mpagira president 7 wallahi namala yingira kabaka mba Saidi mba nagikyusiza muntu ogu tolaba nti sare muzeyi wange nayingira kabaka yash sirowooza nako omwambalira tonyumiza akasati keeko sikawana anti katika bana bayaye balowooza ayeno material si Mungereza no kana akantu nava nako myaka emeka oba giri 5 we nagenda Italy nga bateekako ono gundi nga bateekako n'omukazi Mother Teresa nga bamufuula saint twateekamuko ku sente government yammwe yetwavuwaza kulwanirira abantu fe twalina sente zaffe nonze njavuwadde emyaka ena sifuluma wa government eno ate kati nkyalina kyenjira bangamba kyusa ebintu byo URA yasobola kunteekako misolo baani kunteekako nemmanya nti kati nnwana ne state nesijja kuva kulwanira muntu that's one two genocide okuba muzeyi wange it doesn't mean that I have to be stupid like that no ndi wenaremu atali kidoli oba kidomola tutandikire wa mukwano go bebe nakanye era abantu bankubidde waliwo yankubidde bamitani mama abera Scotland nanga kaye bambi webale bebe kuru ya bangambi babadde bagula office ya Uganda Bloggers Association omanyi abaana bangamba kaye Isimoyo wenale bakatashi bagabe enale ebintu bisorofuka byenale ne bakola amateeka agatunyigiriza twanze nali nganye okufuuka deputy president nengamba bayirawe nengaka ngende mbachali bano tebakola amateeka aganyigiriza ba YouTuber ba blogger ba analyst yes nze deputy waliwo enjawulo ya vice president ne deputy president katashi baga Rita Kagwa bani ba vice ndi deputy wa Isima which is okay but I'm there to protect abana ba analyst singa Isima unga bwati kubanze mmanye byenale juzi na olaba bali bakamulonda nagenda mu ISIS nagamba ayaga ISIS eberere jyota by Buffy nemugabo badde kigo musajja omanyi kyosaba tomanyi na kyosaba bali regulating biki bayagala dotuleta kama teka nga bayitu nemuga Isima tosiri wala yes katashi bagabale tokulije salinga YouTube channel yasookayo nenga byali jesalinga bimwe tabimanyi na bim ati kati be basoma sibitegeera bakyali abo kati nengamba kambe wano oba bali sente oba bakola batali yes oyo Isima at his good side is a good worker soro kola kyakola nga naye ali directed kati kyecyandeeta okubeera awo so wetwaze okugula office kakati of course RCC yabadde tekisoboka nfa newo badde nze kaye buzitomu nze omwana w'omumbejja nze mutabani w'abalaalo newo badde kino government tekiriyo kakati kankubuulire kakati bangambye wisdom bebe kulu watuuka bambi mutwanirizeeko nga bali abaana balaba omwaniza kikola kikiweyinga of course yatuuse mu nkuba nenkakwata akazindalo minister vice chancellor wa Victoria University yabadde amaze okwogera nenkakwata nengamba nze kaye wisdom official njagala okwaniriza bebe era abaana ne bakuba enduulu kubanga nkikoze kati wekyawedde of course tumaze okulambuza ba minister nenkwata bebe mwambusiza mu office kati mukudda nasanze bebe abaana batunza bwe bati kamera Catherine nga bebe ayimiridde mu tent kati we bandabye nga nze bwe nti mu tent kubange enkuba yabadde etonya bannamawulire bonna ne badduka balebe wisdom nga ayimiridde ne bebe yes gwe kankubule pepe trending kati olowooza amawulire gonna tegabadde kunze ne bebe kati ekyabaddewo kyabadde simple as this omwana n'abuuza ekibuuzo kaye wisdom buli nnaku tukulaba okuba bebe naye kakati tukulabye omwaniriza wano kiri nti muzeemu okukolagana konze sikolagana nkona bebe kulu okuva ddi bebe kulu ne mugamba amma bebe nze nkuwa respect that is one two ebyaddala oli muyimbi wa kabi naye kankubuulye ebimu ku byanyiiza kankubuulye ekimu
twagenda eri Soroti oba wa kunoonya akalulu bebe ali mu kampu ndala n'abo bayichuli nze nga nina basajja balala nenkulaba ng'oyimirira nga yasooka kunsindika kifaananyi nga oba wali oba wafukamiddebwa eyo nendowooza nti oba photoshoot naye we nakulabako nange ng'ofukamidde kyankola bubi waayi ne mugamba bano abaana bakulabye wano nakulaba bebe ku Sabrina's oyo bebe nga wakabi Sabrina's pub ayayaya gwe twalina wano DJ tuve ku buno obalo bwakajja ekyaliwo kifo kya Hope Mukasa Kampala Road naye lwakubanga yeetaaga naye akirivampinge Sabrina's pub kati DJ yali wali nga waliwo ne cinema bagitanga Cineplex actually ango bene kale street yaliko waliwo edduuka lya Sylvia Wall nelya Nyakana nga baleeta wano engoye za America ngo oyagala kwambala ku rugwe rwa America ogenda mwabo kati ne mugamba bebe nakula bebe bwe nakulanda abakwana nali musije wano nzokulaba abantu abo ne mugamba kyanuma okulaba ngo okutte t-shirt ng'ofukamira yes kali kyandibadde kikolera naye nganzo inza akwagala ne ngamba twali eri mmambuka nga tole pepa zitubula buno t-shirt bwe batuwadde okayuza buyiza boti ne weejira ne weetaasa ne kinnuma kyannuma kubanga wofukamira abantu bakyali beenaale bwe bakulaba ng'ofukamidde ffe bajja tukuba mpi n'akiwuliza nga mpuliza ne mugamba ekyo kye kimu ku nsonga ze nnina entono kati ekyo nakyogerawo ebisiga endala ndizimugamba ye ku ye ekyanyumidde ku bebe yaŋŋambye kaye nkitegedde kubanga nali sikimanyi kati otegedde kubanga bebe yategedde nti bwe mba ndi nze mwagala nga namulaba nga muyimbi ba ku bino ebiriwo kati yategedde nti Wisdom ono isegeza fani wange olaba jazangoberera otegedde kye ngamba kakati nze bayirawe ku bayimbi ababiri gwe nasooka okumanya ali bebe otegedde so n'ekirala ne mugamba genda okebere ku page yange ogirabe nze wafulumya ka video nendaba omwana wo ng'akubye eggoolo nakasitula bukolokolo nekataka ku page yange why I love your family era ne mugamba njagala okwebaza ku ssente z'okutte n'oziteeka mu mwana oyo kubanga na Uganda ffe tetukimanyize mmanyi how expensive it is nze nagenda wali kweddiga nga ntwala omwana wange ninga bannaye nga wogattagattamu era ssente so ne mugamba n'ekirala ekyokusatu nsaba ogende onneebalize maama Zuwena why nti si kyangu okuza abaana ng'abo kubanga bwe tulaba famire zammwe nga musobodde okuza abaana bammwe kituwa inspiration nze bwe ndaba ku famire ya Bob Wine nga ndaba atobye n'abaana be bakuza ne baganda be kimpa inspiration nti nange nsobola okuyambako ku baganda bange okufuuka abaakabi so ne mugamba kati bwe ndaba ate gwe bebe ne maama Zuwena nga mutobye mu ngeri ffe gye tutamanyi ne mukuza abaana kimpa essanyu era nsaboddeyo omunneebalize era weebali nakuweerera mwana naga Wisdom weebali najja okungwa mu kafuba so that was it essebo naye lumu ku channel eno si walala namusuubiza ne mugamba bebe ngenda kujja mpensonga 20 oba 25 ebintu ebikuliko ebirungi ensi byetemanyi nanga ne mugamba inze nga nze mbyogera why when I'm training you can't deny that too nga nze mbyogera kuba kati mu mwaka gye Kampala ngambe kino kubanga ebitwawula bitono fena tuwagira President 7 that is funny ne twawukanira wa bunoke muganda wange niba musavinga niba muletera notice mbuya vuma ba black market yeche chi kakati kansoke nkunnyonnyole mpulira black market kati kansoke nkunnyonnyole faru black market ekigambo kitegeka black market actually n'ekigambo black market nakyo kiringa kya buvume obagamba nti kino ekintu nakiguze ku black market kitegeeza ene saati weeba mu dduuka njigula $5 ba 10 nsobola okugenda nga either waliwo eyazibbye mu dduuka eyo n'azidduse eri mu ba black people actually kya buvume kubanga ba black people si badiringa mu ebyo ebintu ebibeera eyo mu bageto mu black market ebyo ebibbe kubanga kati biba bya sente ntono mu dduuka eri official sente endala eyo wabweru sente endala kati ono yaddira company n'agifuula black market naye nga ya muzungu to me I find it insulting a little bit naye kagamba erinnya munange lyakola ki lyeyagala which is okay kakati now black market company ya mpulira mbu label company ekola ki label companies erina kukola nga Swangs Avenue era tumi mu Uganda company yokka nze gye mmanyi ekola nga label company kyeki ekola nga label company Swangs Avenue ka label company kyeki label company eba company ejja bweti n'esanga omuyimbi azawi ng'abeera Nankulabi
bwe musanga abeera nankulabe nemukwata nemutwala ku swangs neleta ba writer ne bawandiika ennyimba ne baleeta n'abaziyimba nga bo basayininga azawe ne bakwata azawe ne bamugamba twagala oyimba oluyimba olwo omwana lwayimbye neddira azawe nemupangisiza nemwambaza yemutambuza yemukuuma nga either azawe mu contract eyo afuna musaala basobola okugamba buli mwezi ojja funanga ssente bweziti bw'obeeranga ne trip fe tukuteekamu air ticket onookulanga bwoti onooshoppinga that is a label company nge owninga omuyimbi oyo kati nga bamanya nti ogenda kuyimba ku show bweti basobola n'okugamba buli show gy'onooyimba nga tujja kuwangayo ssente bweziti kubanga buli mwezi jjukira tukuwa ssente bweziti n'oba tolina show those are label companies oba basobola okugamba buli show gy'onoofuna nekola etya kati anti nzija kati oba olaba mu Uganda according to me Swangs Avenue is the best label company gye tulina kati music label gye tulina now Black Market according to information gwenfunye tosobola kuŋŋamba nti you a label company bo bakola bati bajja kubanga balina omuzungu n'omuvubuka ayogera ennyo ali awo ne bajja ne bakola bati bafuna abayimbi baffe abali naive kakati basanze Nina Rose wenu nga waliwo obuwuka basanze Nina Rose kati weba basanga jukira kye basooka okukola waliwo omukungu omu mu Black Market omuvubuka omu gwe baali beesiga ennyo n'erinnya ndyerabidde gwempulya boogera waawano abazungu bagezi afunayo omuntu omu waawano n'afuna n'omuyimbi omu atakomplaininga n'addira omuyimbi omu n'amuwa ssente nnyingi n'afuna bali 100 baanyigiriza abazungu bakola kati yafuna munnayuganda waawano gende mwe Black Market waliwo omuyimbi omu takomplaininga mwali ate afulumya ennyimba naye abasigadde bonna bakomplaininga era kyovola nali ku TV emu gayo oyo n'agamba Daddy Andre nga takomplaininga fe abakuze n'abazungu tubamanyi omuzungu addira omuntu omu nga Daddy Andre n'aba nga takomplaininga n'amanyi ono Daddy Andre ngenda muwa buli kimu wabula nfuneyo abalala ba Bruno K ba Nina Rose ba Jamie Culture banyigirize naye nga buli obanja gyendi mbaga Daddy Andre jangu address these people kati Daddy Andre jaga nze ndi contented ne Black Market esolo mugulye emmotoka esolo kola kati nga ensi bweraba ba Bruno K bakomplaininga bagamba Bruno K mulimba abazungu we bakola by the way Abannayuganda kye mutamanyi temulaba nti abaddugavu babbi omuzungu wosanga omuzungu omubbi aba mubbi otegedde sigambye nti wa Black Market mubbi naye nkugambye nga Katonda yakuguddeko ng'omuzungu kubanga omuzungu aba mugezi akweka ekintu kyototegeera wano waliwo TVM bagisayininga ogiteeka ku Star Times ne batalaba nga mulimu akawaayiro tieno TV tebeerenga ku cable company Best Cable tebeerenga ku GoTV Azaamu bitya bo tebakitegeera bo basayininga bakitegeera luvannyuma ne bagenda mu kooti bwe bagenda mu kooti nga abazungu baddira akantu ne bakakweka eno basobola n'okukakweka eno ku fonti gundi kansooke kino ngenda kujja ku mainstream media kansooke kino abantu bakitegeere Black Market according ku byempulira ku ndagaano ya Bruno K bamusayininga omwaka gumu nzija ku kya TV kyenzirako bwe bamusayininga omwaka gumu nga mulimu ebintu bibiri njagala mubyetegereze bye beekwasa mu mwaka gumu nga Bruno K bamusayininze oba bamusasula oba I don't know nga Bruno K alina okubakolera ennyimba 10 n'ennyimba ezo 10 nga Black Market yezitekamu ssente audio ne video Bruno K nali mulaba ku TV kwanikati n'agamba bw'ati ne kagaayi akakepanka akamalala nnyo kyobola baŋŋamba abayimbi bayimbi mmwe obwavu ne babukuluma kagaayi ne kajja nga kamalala ngako kenalaba tokawuliriza akagaayi ani akamanyi nalaba kagaayi nga kamanyira abayimbi kubanga baddira Daddy Andre ne bamuteeka wali gwe bakosanga bet okubba abayimbi Daddy Andre era toddamu kukola interview ng'ogamba mbu nno fenze Black Market enkoze bulungi ottira abayimbi abalala be bali mu kubba n'okubonyaabonya yes ate nze mbogere nze bannenge bajje ayayaya bajje n'oyo muzungu eyeepanka oyo fe byenwaniridde nga ngamba genosale njagala aba Black Market n'oyo muzungu agamba ali untouchable njagamba sale soko jolabo no mubbi bulijjo byenkugamba ngamba sale maze emyaka enasifulu mu Uganda nyina President Museveni ne genosale kutereza industry ngo ngamba Black Market bajjenga banzungirako njagala ndabaka akavuka akeru kempuli anti kepaka n'oyo muzungu nze kaye wisdom enamba yange eri 070 ana mwenda ana 3 wallahi mujje
mujje bye mukole betsiru ntumusavinga wahaje abayimbi nga bababba busiru ebyo Genosale tabimanyi Genosale ebyo katabimanyi salari eri kutereza industry kati waliwo company ezze okubba abayimbi ebyesiru kati kankunnyonnyole endagaano ya Bruno K egamba ya mwaka gumu kati ne bateekamu nti olina obbawo ennyimba 10 ne mu ndagaano eyo Black Market ye inokola audio ne video that is the information we get from Bruno K. Yes. Now if that is true Bruno K agamba oluyimba lwe yakola mu Black Market ye nyini yateekamu ne sente ze yakuteekamu bo bateekamu bakasente kekola ne bigwa tosa kati okujjako nga Bruno K waliwo akawayiro katalaba nga osayininga nabo nenkadde bazitwala nenkati buli kino ekiri fane katudde ku mpya ebisigadde tunaabirabira ewalala bagamba empya bakola kati laba empya Bruno K yabeetalya kuba Bruno K ayina ennyimba bagano ziteekamu ssente na buli kimu otegere kyengamba Bruno K n'abeetalirako according to Bruno K agamba yabeetalirako kubanga ennyimba weziri ne bagano ziteekamu ssente bwe bagaana Bruno K n'atuula ewaka n'aga okay bakyali bano bwe baba baganye kaninde omwaka gugweko kewegugwa contract yange gweko kumbe bali aba Black Market kyenkugambye abazungu abamu abagezi bateekamu akawayiro ti contract eno ejja kuba renewed oba ejja kuba ekyakola okutuusa ng'otwadde ennyimba 10 bwe babbira Genosale weyayu baba n'ababbi why sibayita nti babbi bubbi ŋŋamba tosobola kuŋŋamba mbu Bruno K gambye nti ndeese ennyimba 10 jangu ozirecording mu audio ne video n'omudojinga I challenge Black Market bwe baba beewakana nti si tebadojinga Bruno K ajje n'ennyimba ze 9 mumusasule audio studio ne video otherwise temujja kubonyabonya abayimbi ba Uganda nga mu Black Market nzija kwekyo Bruno K atugamba according to Bruno K nti yasayininga nabo wax mpya nyimba za ina recordinga si music mukadde Black Market omanyi yakola wagenda Bruno K ku TV baya sayininga nyimba za Bruno K simanya mu company Bruno K watugamba ya America simanya eriyo bastwike ne bagamba nyimba zaabo bastwikinga YouTube ya Bruno K ne ya Nina Rose ne bazitwala endagaano bwezito katika nkugambe nakiraga Genosale Africa okay tayagala nnyo mwogerako naye abakulembeze ba UPRS abaaliwo basayininga ne company ya Kenya ngeringa ebyo byempulira nga basayininze music wa Uganda yenna nga gobere no research oyimba nenga waliwo omusajja asayininze ne company bagita Africa ya Kenya nga yevunanyizibwa ku music wo era nze mbuusi z'abayimbi gwe nali nawe Genosale and I'm ready to go one on one ne bana basajja bwe kiba Bruno K kyatunyonyola kituufu I'm going to tell Genosale baba n'abasajja ababbi sente oyagala kulongoosa bintu baba no bazze batandikidde kuba n'abaana okay bamusavi lwaki mbayita weekend lwaki mbayita ababbi bwe baba bakwata music wa Bruno K nga omukadde nga teyamubawa baba tebamubbye okujjako nga Bruno K yasayininga endagaano nga baanywa akawayiro nga akawayiro ako teyakalaba awo tebaba babbi naye ekirala ŋŋamba nnyo abayimbi bwe bakolera endagaano wani gitwale w'abalooya olooya agisome thalale naye baŋŋamba abasajja Bruno Black Market omanyi kye bakola empapulo baziri 3 oba ziri 5 oba ziri mmeka ze bakuba buli akakusiba kaba mukanyukuta katono naye bannayuganda mwe abakola mu Black Market n'olaba omuzungu nga ze n'olaba endagaano nga esaanyawo music industry n'onyigiriza gwe munnayuganda bannayuganda bababbe Genosale baba n'abantu bazze ba Black Market baba nanti kati Genosale yalese yugatuni yalese bitya yagala kutereza industry baba n'abaana kaye tugende ku kikolwa kyabaddewo ekyokukwata Bruno Black Market bwe mubabye mukola bye bine by'okuyingirira abayimbi nga omukulembeze wa Uganda atata asabayimbi kuba na sente I challenge you I am ready to go one on one with you tugende ku kikolwa kyaba Black Market anti kati buliriza ne bamuleetera ebipapula bazze bya kumukwata nze anti naye kiryo kitegedde Black Market okujjako nga baŋŋamba mu ndagaano Bruno K yali abaguziza music omukadde awo tebaba babbi niwe baba ebyendagaano bwe baba bakutte music omukadde ne bamutwala nga tekiri mu ndagaano baba babbi okay now
nzija kati kukikolwa Calvin gwakola program bagita Horizon Vibes simanyi oba Black Market yakulabyemu simanyi how ani Calvin fe tukyala ku TV bwemba ndi ku set kizibu omuntu okujja okuyingira ku show studio. How do you tell me Calvin nti abantu ba Black Market bavudde gye bavudde ne bayingira ku show nga totegedde posing akantu babaddeko nga bali ku cast nga balina okubaako ekyo kimu tu Calvin kubanga Calvin omulaba beba mukubalwanidde at industry Calvin okkiriza otya ekikolwa ba Black Market ne basavinga omuyimbi muna Uganda ku national TV nga UBC Calvin mugala kuta industry mukolera kati bazungu mukolera obwo buvubuka ndaba kakavuka akasiru kavuma abayimbi kabavuma akabajerega Calvin, what are you doing? Ebyo ebintu mba mudide fe twalwana company bagita batereze wa Calvin toddanga mu kikola omuyimbi ne waba upcoming noddira omuntu n'omukkiriza ku national TV okusavinga a Ugandan artist Molobo yes wano Uganda bateka mu nsi yonna tosabing muntu ku weekend wano Uganda waliwo juzi batekamu akantu tikubanga abantu abasinga obudde bafuna weekend ne bagamba bwe tiku Saturday osolo serving omuntu obutasukka sawa 7 before 1 PM kakati Calvin gwarwaniride industry how dare no you allow a Black Market whatever company it is serving omuyimbi nga tuli mukulwanirira abayimbi kuba bulungi ku national TV ne webaba babadde ku cast Calvin okikola otya no manya nti no Bruno K bagenda musavinga no kikiriza oba producer wa Calvin ebyo bya kisiru Calvin byokoze olwaniride industry eno bwemma mugenda kukiriza abantu bwe batyo kutandika okujja ku show bagenda kuta at industry Calvin that was the dumbest thing you've ever done in this industry that is the dumbest thing Calvin cheche ky'obusiru kyewali okoze olwaniride abayimbi olwaniride entertainment industry byonna ogenda biwa mutaka tokkirizanga Calvin omuntu yenna okumanyira omuyimbi kuba naye bajja bimusavinga bikusavinga sebo posing onokomeze kushonga mogeranga nga namwandu mubera awo ne mogera Calvin tokkiriza munyimbi wa Uganda mufebya ne waba upcoming kushoyo abade bagala mulabisa bulabisa ebya kisiru Calvin how can you allow that omuntu gwe tukuzenga olwanya industry okay bwa omatu solo kunenya Calvin nga producer ya settings kubanga ba presenter abasinga tebaba na say ku program yes ne Calvin kulinyalyo kubanga Calvin no over ku UBC pozinga ku UBC oyagala pension industry no ina George J we accept ne yogenda biwa mutaka kati ku show yoyo Calvin buli muyimbi kati wiza asolo kujjawo ngalabye ekyo tegeza buli muyimbi gwo banoonya ayinza Chameleon wanalabe kyejaga kyali ono kiki yakoze teri muyimbi wano go batanoonya ne Bob Wine bamunoonya ngongo gamba bantu kati nga jatulo ko era kati Calvin kitegeeza ogenda sigaza ba upcoming anti nkubulira katata wali abayimbi abalina solida ti omuyimbi kati nga Palaso ajja kushonga alaba nti no walabisiza Bruno K Diana ajja kusho ati kumulabisambo omanyi kati awa producer bagala tuina entertainment shows naye nga ziri very competitive buli emwe yagalesinga kujinne waayo buli omwa alwana okukola ekintu ne wakola ekyobusiru mbwa trending kati nze Calvin gwe manyi alinga Bebe Cool nti Calvin ekyo tokikola Calvin ali ku level ya badagala ache nkugamba Calvin ate Calvin no woboma otya nti no mulimu gujja kufa oyo mwana tasola tobosola mugoba ku UBC NBS bukedde abani bitya ne batamuwa mulimu oloza UBC bawameka pozinga Calvin ali erwa pension ye bamanga aludde simanyi manager Calvin aludde ku UBC olusi tumwerabira no mwerabira bakazora bazze bakuleseeyo bani bazze bakuleseeyo wawasaayo nati mbuuza TV yenyini ya mawulire olyeyo nadde kujja mukati ngaali ku level ya manager Edwin Musimo oli pastor simanyi yafuuka pastor zena afuuka manager human resource bani bafuusa ba manager what are you doing there you a manager on your level if not ochali very far away from reality
bakafuko bazze kafuko bamwegaira ne bwegayiriza okudda kweli TV nga gundi manager Calvin oyo mwana Calvin mwana mugezi oyo gola byamanya abimanyi kati woba oli mu kifo kimungu atotandise kukunama nawe tujja kukuba tukuyiseemu nze omuntu akwata ku muyimbi oba upcoming oba Calvin ayina omusango yaigwina okujja nga producer nsola gujja ku Calvin nga producer wa Shay yayamuga yes Calvin you cannot stand like this kubanga oyambadde gundi mask ya N19 kwega olinga President 7 now yogera kale Bruno Kade is a black market here what are you hell no savinga ko kai mugenda kwonoona tugenda kuddayo kuba Nigeria abakongo n'abayimbi abalala mugenda kutaba kati Calvin anaachazanga bani si ali ku UBC UBC eringa eyafuka program ya gundi yebirango Calvin woba otyo kugoba go eno kankubudi bano ba Big Sam baze banene ku UBC yego Big Sam mumanyali awo tomumanyi na mumanyi bona tulina mumanyi ne simanyi oba ye of what Calvin okujjako let someone tell me Calvin olina ekifo mu management woba tolina kifo genda osabe kubanga lyokoledde mu industry no woba tolina kifo mu UBC then kitegeza yo still very far nafa abaze nanga zenze bansasula busasuzi buli shoje nkyalako katotandika kulabisa bulabisa bayimbi bano ba full figure buli shoje akyalako bamusasula bakaye wisdom babajjo Calvin wongamba nti oli awe no otya banange wenva wano sina gye ngenda kukola genda okole ku TV y'ebuddu views zifuze views size zirese obuzi anti kakati Calvin asobola okuba naye ayagala ku training oba producer lwa show kati ate na ending up nga se show omuntu yenna Faruku nze oli ne walumba Lydia Jasmine mungeje stategedde ankulumba why for Uganda twagala gira bangeri better ola ne police webeze balinda ku reception kati mala show bulungi olabye kasukuwa yabadde eri Saidi kati kasukuche yakoze akulaga wamanyi nnyo ebirundi nga 10 singa Calvin yagamba no nagana okugulawo Calvin okiriza black market yakuwadde sente meka Calvin black market yakuwadde sente meka otulawo okulabisa abayimbi yes because to be told oyo Bruno ke waba asobola okusurvivinga omwaka nasurvivinga n'ogwa covid nga taze kukabira mu kamera nga Sebanga abawamanyi Sebanga yali akabira nofukamira yakafukamira emirundi 5 buli amwaka wunga ko 10 nafukamira tugende ku bya isimu niye ekyo kyabadde kibi tokkirizanga company yonna oba police muge Calvin ogenda kuddira byonna byokoledde art industry bigwe era waba producer yakigambye eyo show mwagifukidde kati mwagifukidde oba mwabadde mwagala kukola linnya kati abayimbi abamanyi kubanga buli muyimbi Calvin kankubuli we baba bawala balina zisso kati omwana asobola okutya yes abawala basobola okutya omwana n'agamba Calvin okimanyi Calvin kyeyakoze landlord w'omuyimbi asobola okulaba katugaye muyimbi atanyige n'alaba kangeze ku Spice Dana kubanga ye yazimba Spice Dana n'amulaba ku TV singa Spice Dana abadde apangisa landlord n'avuga emmotoka n'ajja ku UBC kubanga kyalabyawo. We have to protect our Uganda. We have to protect our artists. We have to protect our musicians. Omusajja atayinza okubasiya bisetinze. Naye kati public tebinkwatako. Kati kankubulire nze nali ku after 5. Omuntu omu n'akuba essimu. Nti nnomve ku show nga zisitegedde. Nagamba Douglas you are so big. Oya amanyi n'omuzinda lwegugulwa wano. Ngenda kubira Kim Kalisa. Hamwe brand simo mampise. Nembagamba twaending up ngekomyewo. Nembagamba newe bayi kubanga Douglas munene. MC Cats munene. Two brands nga bali bati. Ngoli ayimyeri nakuba akasimu. Nembagamba sijje give up. Nenda kubira Kalisa. Ku Calvin Handi kati Calvin asobola kuba ali awo ne bamukubira essimu. Olwa wakulabisa nagamba va wano. Calvin wanswazizza nnyo. Kyovola Katonda mwebaza nze nfuuse sitanga sikyala nko ku TV show yo. Okay. Yes, obyaye case ne sona. Kakati kanso. Bimune ba isi access. Kakati kansooke ekintu kino. Kye nayogedde. Sibitegere. Twali ekapeeka nga genocide nagenda ggulu. Was my first interaction n'aba guy ba UCC. Eri deep. Nga baleese ekiteeso era abayimbi muwulirize nnyo wano. Wekibalema tutegera nakyogedde kwani kat sabula simenyi sabula sanakata nkiddamu wano
ku show esinga okulabibwa. Now twali ekapeeka ne Ragadi oyo aba UCC nga baleesa amateeka nga bagamba show za entertainment ezo baagala ziyingirira baziregulating. Regulation kitegeeza nga bebazifuga ng'omwana kaizi wajja tayogera kigambo nga tebamaze justifyinga. Mu period emu baleetera n'amateeka ag'abayimbi nti Spice Dan okukola oluyimba asooka duwandika ku kitabo n'agenda mu UCC n'asooka abayimbiramu nga luli ku kitabo ne bamugajjamu ekigambo kino ne kino ne kino ne kino genda oyimbe bino. Ne mbagamba mwenna abatudde wano aba UCC kumwe mumbuulire waliwo yali akoze ku TV nti nedda, waliwo yali akoze ku radio nti nedda, waliwo yali ayimbye nti nedda. Ne mbagamba kakati mmwe temutusirwalirako. Nengamba nkubuulira Jerusalem, I'm talking about wemba nimba nkwaye wenjogera kuli nnyeryo ndimanyi Jerusalem muzeeyi wange kyovola muwa respect kubanga awuliriza abasiru najjamu ekituufu ekyokola art industry. Abantu bangi bagenze wa Jerusalem nga baagala okumenya art industry. Why? Balowooza nti tusobola okufunayo Bobi Wine omulala. Kati ne waaba government si yabagambye bikola abo abantu abali mu bitongole olya wakibeera mu nga UCC aleeta amateeka mbu asanyuse President Museveni n'ogwedde President Museveni abatayimanyiiko. Otegere kye ngamba kati we nababuuza kummwe kuliko abayimbi nedda tekuli yali akoze ku radio ne ku TV nti ye nembaga kati temuddamu kye mwogera mwali eri mu busa ewaffe muwunya na busa mwabamu mwali eri mu bizinga temuddamu kumanyira art industry budde wala. Government ya Uganda mu myaka 4 teyina kyali ayambye art industry kyonna kigamba ne President Museveni namugamba kankubuulire nga muzeeyi wange mbuulirayo ekintu myaka 33 kyoyambye art industry. Yandetera ye mugagga Sammanankani ne gundi bebe amuyita Moses oba bitya ne mugamba abo babayamba nga individual mbuli ne munnyonnyola story ya Nigeria nga siyomba simulabisa netwali eyali ne meeting eyo kanjigirize aba UCC n'abayimbi n'abalala. Ekisooka amawulire kye bayita news kitambulira ku bintu bisatu. Bitambulira ku kintu kye bayita being educative, being informative and being entertaining. Nti eggulire lyofunye liyigiriza eggulire lyofunye liri informative oba informative kye ki mu Luganda lisomesa. Eggulire lyofunye liri entertaining lisanyusa omuntu alina stress asobola okubuuka nagaba nange no show banange no show yakabi. Kati kankugereze Tanzania ne Kenya ne Rwanda industry yaabwe etambulira ku being educative and informative. Entertainment industry yaabwe kusomesa na kuyigiriza techamula. Kyovola Abanyarwanda buli nnaku nkulu bonna abayimbi b'e Rwanda baba Uganda, bannasiimu ba Simanyi Red Sun bonna ku Christmas baba Uganda. Tanzania bonna balinga Uganda. Akyusizza ekintu kye Tanzania abadde Diamond Platinum. Nti Diamond Platinum yasangawo omuyimbi gwe bayita Alikiba naye ng'ekintu kiri ku ttaka ng'asomesa busomesa Alikiba n'owulya ennyimba ze za kusomesa n'akomaawo. Diamond Platinum n'aleeta ekya showbiz nti kino ekintu kyakukyamula ti Diamond Platinum okeera enkya mugamba nti radio ne TV bibye si bibye musayininga nti oli alina ssente ze yajja n'ateekawo TV n'amuwaamu shares nga 10% yagiyite yiye okugitunda brand. Kati Diamond Platinum wakeera enkya n'agamba TV yange Wisdom nembanenga nedda baakuwaamu shares tanyiiga. Tutambulira ku bulimba na kimukolera. Kati Diamond Platinum kwe kusutula industry ye Kenya kukuletamu ekya entertaining kati e Uganda. Lwaki Uganda kuva ku biseera bya Ragadi Chameleone Bebe Cool baani industry yaffe yasinga ku ye Rwanda, East Africa, Rwanda, Kenya, Tanzania. Sife baali bamanyi oyimba. Ffe we twajja ne tuteekamu sudi obubadi nti omuyimbi akeera ku makya nga tatunda najja nagamba namenyese okugulwa Tanzania namenyese okugula budde omanyi Chameleone sente ze yakola mu kumenyeka okugulu. Yakola shows mu kumenyeka okugulu emyaka nga 3 nti bato nti bato ani asinga twava ku bato nga Bebe asinze Bobi Wine asinze ne bakola zi extra bubadi gwomanyi bayimbi bameka abajja waliwo n'omuyimbi eyankula nanga Wisdom mbadde nsaba onkolereyo nakula oyina abawala lyokoze nabo nangamba win success nti otyo nina omuwala gwendaba bamuyita Fatia nti otyo
mbadde nsaba onkolereyo akantu oba nga tuli mu restaurant oba ongiire supu ng'awoze bambi tukole amawulire njagala kuyingira at industry konzo ine nyimba nti nyine nyimba ezo nambuuza sente mmeka so industry eno owulidde omulembe gw'abakamiliyoni lwaki baakula kankugereze Akon yajja e Rwanda mu Youth Summit n'agamba bw'ati nti mu America abayimbi bemulaba abo bemulaba nti azina emabega waliyo Bentley show video weggwa video weggwa ng'ayita katerede ng'ayita Uber otegede naye ng'emabega badde ne Benz ng'ayita Uber ng'agenda era abayimbi n'atugamba abayimbi bangi bemulaba mu America kye balaga si kye bali ezo ennyumba wulira karakantu ezo ennyumba ze balaga si zaabwe n'atugamba bw'ati mu Africa bojja wano n'osanga Wizkid ng'akola video ng'emabega waliyo Rolls Royce actually Rolls Royce yaabwe mugenda mu Google ogambe Akon in Youth Summit Rwandan Youth Summit mujja kulaba Akon byayogera muyabyogera kati Akon n'atugamba bw'ati ekibula mu industry ya Africa kye bayita entertaining or branding mutandika okukolayo ebintu nga bibasudiya oba bya bulimba kati ankubuli omanyi waliwo abantu abaali balowoozeza nti Ssuuna yafa bantu kyabo bangi era kati abantu bajjukiza nga balowooza Ssuuna yafa omulangira nze kati olaba Ssuuna mukwano gwange Ssuuna mwagala nnyo Ssuuna muyimbi wa kabi era ntunula bwe nti nenga naye Ssuuna yakayimbira ku generation nga 3 generation kyeki ku mirembe ng'egyo ne bayimbye nabo ku mirembe egyo bafuuse basita abo nno Faruku gwa kwanga obeera eri wammwe etatuuka nfuufu fe tukulidde eno Ssuuna abadde ku mulembe gw'abakamiliyoni yaliwo nebwe obadde ki Ssuuna kati abayo katubale omulembe gw'aba radio tiya celebrating emyaka 10 gyali 10 years kati ogwo mulembe mulamba guno gwe tulimu mulembe mulala ogwaba John Black guno mwali ne guli ogw'akamiliyoni mutyo ekibuuzo ntula nebuuza neŋŋamba Ssuuna kubanga nze Ssuuna nnuma muyimbi Ssuuna oyo muyimbi ebyaddala Ssuuna oyo Ssuuna musajja alabika bulungi Ssuuna produce Ssuuna yali mu kristaayo n'asiramuka seeka ne bamusabira ne bigaana oba ŋŋamba agenda alime ku bijja byewaabwe simanyi kikyamu kiri ku Ssuuna ati kati no Ssuuna has to be John Black avaawo atya n'ayita ku Ssuuna ati kati mbuuza time weto webeera kati mbuuza gwe Ssuuna osobola omuteerawo ebyuma n'ayimba abantu bagamba ono upcoming waawa bantu kyabo sebo abayi Kampala ne bagamba nenga omwana ng'ayimba leka obadde Ssuuna osobola otuteekawo ebyuma n'ayimba ennyimba Ssuuna ayinza oyitawo ne batamutegeera nti yeyo Faruku oli musiraamu nze ndi musiraamu Ssuuna olaba nvudde ku gate awo nga njja ntambula omu ku bansanze awo ani omuwala abadde n'omuvubuka we naga this is the guy bazze boogera nga nze ntambula bwe nti nyanguwa kati nenyimira nga baga this is the guy naga hello I wisdom najjayo oba boyfriend we simanyi naga tusaba ku kifaananyi kati actually omuvubuka n'agamba katukwate ka video kati mundeetere oyo tutambule kugambye so bino byamukoledde kati anzijja ku ekyo nze we nayogera ne Ssuuna ebyaddala biri nti bwe nalaba sheeyo saagimalaako ku ssimu ensobi yaliwo nange nzikiriza nti bonna baali ku seeti Isima Mako Wako Case bonna baali ku sayidi emu ffe sho zino we tuzikola tulondayo abalala ne mubanga muwagira Ssuuna ng'ojjayo yes kubanga kati nze ontuuza wali okwogera ku bulungi bya Ssuuna bijja buzibiti era nsobola n'okulyawo okuggyako kati kyosobola okunkuba nti oba bakazi bakulu kubanga nze nabadde kwanika ati ne ŋŋamba Ssuuna bw'oba olina abakazi abakulu nga gwe toyagala boogerako bampe kubanga tali muyimbi wano ali mu level z'aba Ssuuna nga talina hit nga talina kivulu kubanga kati nsobola okugamba ekivulu ekyamanyisibwa kyakoze nga talinayo mukazi
kale aina sente bamita bati abashuga mami yes soko kidemu teriyo muyimbi abadde ku mu Uganda muno nawe zemya kubanga suna before covid nze ngasira bayo kivuru kye Kampala pozi nga bada kikubira bya ntonde teri muyimbi ali Uganda n'amala myaka 2 nga tayinayo shoje turaba naba nga tayinayo mukazi mukuru bashuga mami ngani tebaliyo kakati mbuuza kati okay ye alwa okujja ko nga ali eyo makinde kimukuba yagwira ddala eyo asula mu garage kati suna namugambye don't be ashamed for your women gwe baba bakulu kubanga ebyaddala gye bali kuba bakazi abakulu si kivu suna negwe suna inze nenfuna kati suna kankubule neche kimunyiza omusajja nemunyiza kati suna kali nedda sosa ku kya mukazi faluka kankubuli olaba bakazi abali Bulaya omusanga nga myaka 4 mwejo nenga yakamala emyaka 2 talina musajja gwe yafunye ati tebamujira ngasingo wawano wabiri osanga akawale Kampala ka myaka 2 nenga kebaka n'omudinka omusomali ne kebaka n'omujapadola ne kadda ku baganda nga wakatuukako okuba n'enduru mufako kyo kuba enduru gwa kuba enduru ogera bugenzi otunoga ndiruddawa kati buliriza kyenmalayo inze wensanga omuvubuka nga mmaite family baani ngaafunyeyo omukazi actually gwa mulabanga omukulu naye omukazi oyo aba virgin why ntia ebbanga lyamalanga having sex ekimulume ekyo anti weba kye kimuluma nze namugambye nze abakazi babampe nze nja kwekubisana bebifaana nja kuba kakubule gwe Faruku ngafuna omukazi Faruku akubuze ngafuna omukazi ngangulye emmotoka angulye ennyumba simanya ebyo babakolera nze nga kale muteka ne profile picture kale kati njagala saagala mubuka yenna alina mukazi mukulu otandika nawe okwekubya actually mu bakazi mu abakulu oboli n'omuvubuka nga takuteekayo ng'omuteeka mu sente ze zonna ngezo jangu ba wisdom we bali bakutwale osobola kungamba nti no suna talinayo mukazi mukulu inze nakyogera inze omulokole tekiriyo wawu mbulirayo omuntu atalina mukazi mukulu kubanga omukazi omukulu actually ani gwe muyita omwana omuto John Black no mu bakazi kubanga ne space dana simu mwana muto mwana omuto yani gwe kati nali mpuliza wa Shiba yali Shiba natunyonyola entalo zalwanyi ngatezenkana kana abakazi bumulaba bumujerega nti bakulu kaye ebintu bino bitwala wa industry egenda gwa bine bya era wallahi tumukwate kaye yayo omuyimbi abikola omuyimbi abikola kasinga mbadde mulangira suna muganda wange kye nandikoze okimanyi nandikoze ya akantu akalanze nandijja abana omukomera gonna mawule gandiga nze nandikikoze ekyo kyakola walemezaamu wallahi suna akiridde teri promoter nogwa ata nakirira kuki yanakirira emeka kyekibuuzo oluganda lwero yakoze ensobi inze to me wali mu ntandikwa osoro gamba kabadi nokangamu naye yagamba yabayita ye point ye kituufu era awo muwagira era awo bakeizi bakola ensobi naye bandi badde nga kubanga ndowooza balowooza ali tajja kulemezaamu nga bulijjo kubanga abayimbi bajja ne babakangamu ne batakola showbiz abeera atya abamu okulumya abamu obulimba n'okwetta mu America ekyakola rap music yali Tupac ne Notorious B.I.G. si Dre be basooka okuyimba naye baagana omukola abeekuba amasasi be baamukola ne tuba ne West Side ne East Side kati nabayo okumanya kati kankubule n'owoba ofoota n'oleeta John Black ne Liam Voice nti bayimbi nnyo tebasobola kutuuka kule ate kati Bob Wine yatulekera ddala otulina Bob Wine ogaa naye bannange oba tuli kuki naye kati nabayo tosobola kuleeta bayimbi baliwo abaana bakuba voku n'obageza n'owoba ofoota Faluku ku Bebe ku Chameleon ate ku porogoma y'Emagere why bo kye baakola bano kibalemye kati nga nkera waliwo omwana gwe nawulidde eddoboozi nenga ono omwana waawa kati nze nsobola okuddira bamuyitaani oba yannooni oba yannooni nsobola okuddira naye oluyimba osobola okuba olumanyi nze lunaku ndiwulira bwe nti nga ndowooza n'okulo singa si lwa Luganda nandirowoozeza nti oba munyarwanda oba muki akuba evoko naye nze singa nali oyo muvubuka omanyi kye nandikoze nandigenze ewa Shira Gashumba oba owomuwala anyirira ne muwaaka kaddaaka ne muganyamba tubeere nawe ku weekend abamawuli bankuba ebifaananyi kuyo music wali mu kuyimba walavu oza suna waliwo byayagana okukola oba suna nze nzikiriza oba bamuloga kyeka bamweyambulirako abakyali
Suuna abantu kye batamanyi Suuna ya contributing kinene ku Red and Weasel nalaba Weasel nga yakyogera ku TV nti bali mu room nga bavudde wa Chameleone nga balina abakazi bazungu ng'enjala ebaluma tebalina na za Rolex mbu naye radio atambulamu akawungeezi ng'enjala ebatta agenda otambula bw'ati asanga Suuna ne studio asanga tulakayana ku data muganda wange Isima naye nalaba so buli muntu yenna omuyimbi agamba basibe bannamawulire you are an enemy of this industry atenze nasabye Kalisa nti singa abayimbi tufunayo nga babiri basatu ne bawaabira bannamawulire namugambye mpa program 1 tukyuse zonani kati tukyuse zabukedde ticha bani tutandike kola show nga twogera ku bayimbi be Bulaya nga twogera ne kuba Bebe ne ba Chameleone ne ba Bobby Wine era tugana bonna kisoboka ate luli twakolanga tutya tugenda ate abayo tafu byajja kwogeranga ku banna Kenya n'Abatanzania banna Uganda abukayogere ku Banyarwanda zenzi jenjogere ku rap music wabo olwo nga mumukuba tichayogere ku Nigeria tetumukuba mutu wa Nigeria era nze nensanga omuntu yenna ba abantu kozi ku kya Suuna kyo Suuna by the way has a case Suuna ekyaddala bamukosa yes naye ekizibu ekiriwo kati ekigenda okuttira muganda wange Suuna he went overboard tosobola kutwala banno kitalya singa abamawulire bakole batya buli muyimbi yenna atwala munamawulire mukomera abawagidde basindi bawagira sindi namulabya wagira sindi bamukase bukasi Isimo birabote Isima nabadde ku gundi kusimba Isima ne bamukubira esimu ngandi kubolokoso n'agamba n'omuga Isima banno baba tutte kitalya nawe bakunoonya naye Suuna mulangira Suuna ngenda kujjompe ku sente Suuna oyo kati Suuna oyo mulaba kati sente azijjawa yagambye Isima amukwatira ku Isima $1,000,000 nze kankule Faruku nze I want to celebrate abakazi bonna n'otoba mukulu nga naye osobola okuwa omusajja gwebaka naye mubuliri sente Suuna tosobola kuŋŋamba nti ezo zonna sente ali muzikola mu covid ono bw'aba ayina omukazi asobola omuteerawo $1,000 naye yennyini yakyogera I want to celebrate that woman ensi weeri bitegeera nti waliwo omukazi yali amuteeramu kati Faruku kankyogera ku kamera Faruku nenkeera nga Sara omugagga Juliet Zawedde nga yanteekamu omugagga Boston nga yanteekamu Faruku olowooza sobola kuteeka Juliet Zawedde ku profile picture nsobola omutijjisa yonna olaba kano akavubuka akabeera ne Bad Black akavubuka twali tetukamanyi kati tukamanyi Isima yagambye atya Isima yagambye imbu ye bamukubidde esimu ne bamugamba banno bagenze kitalya bitya n'agamba nze ate badde olowooza nsobola okugenda kitalya nga ndi ku payroll ne mmanya Isima awedde Isima ali ku payroll Isima ali ku payroll y'ekitalya bannange Isima yagambye nsobola okugenda ekitalya ate nga ndi ku payroll y'ekitalya ne mugamba muzeeyi kubawo nyaawo Isima ali ku payroll y'ekitalya tebaze bamukwata namugamba muzeeyi kubawo n'atamanya nti Suuna yaŋŋamba Suuna naye gwe Suuna oyo alina obusungu Suuna ani amuli emabega abaluwa abamuli emabega kugambye oli alina abakazi be ekintu nga bakipika nnyo Suuna ekitali musango ekituufu alina abakazi be abali financially stable gw'oba olina omwavu beera n'owamwavu ekizimbe kiri kyani kankubuulira ekintu kimu kyekino ekya showbiz abayimbi basobola okunkwata omuntu waliwo ono ayogerere n'alema bamukwatako ku nnyumba n'aziyitangazize nga gaya ayagala asolozenga ate n'abapangisa bamusasulenga bulungi nga mwa commission Suuna okugamba ekizimbe nga si kikye omanyi nti asobola okuba nga ali ku mulimu ng'oli akiprotectinga balowooze kya Suuna naye kuba mugali maka manene ye gaani ag'omunkubo gagamba kya ande owulira ayogera ande event ande event yali kyali wange we yafuna akasente n'essimu takwata ande ate waliwo ezisukkaawo obagambye yazijja eza bitusi teyafuna ande oli kyali wange n'odduka n'otakwata simu yange no I stand with gundi Isima omuntu yenna ayagala okutwala Isima mu kkomera sisobola kuwagira why Isima oyo alina kyayongedde ku gundi ku entertainment yawa ayongeddeko vibe man gwakimanyi nti nno era actually kino njagala kyebaza Bebe for the first time omanyi nti Bebe we namunnyonnyodde kye namunnyonnyodde he cool down n'antegeera omanyi wembeera wano nga njogera ku Bebe kale
lwakwankalo lusi ngenda nnyo abasaidi babano balaba bakuba miliyoni ezo bagenda kutabuka kati oyo omulamuzi omulaba omulamuzi yazotwala bayisima ba case yaze samwe n'endakiika 5 naye ng'ekkooti eggalwawo 10 bwe bamaze soma omusango n'abagamba sirina budde buweddeyo Museveni agamba beero ziveewo kubadikowa criminal President Museveni kasooke ekyagundi ekya Dubai yagenze Dubai n'agenda akola ekintu wakalabye ka video njagala okalaga abantu Farouk President Museveni yagenze Dubai bwe yagenze Dubai olunaku olunavaayo n'ekikola amakulu si kyekyo ekikola amakulu Faruku nagamba ku shozo ti embassy za Uganda ezisinga zikolwamu bagwira mu nsi yonna Philippines enso giraba yensi ekyasinze okweexportinga abakozi be bayita ba maids ewaka bajja aba Philippines bayingira abawala ng'enkumi ejo b'emitwalo egi mu America ng'alina contract ya mwaka gumu ne guggwa bo lwaki babakozesa mu nsi ezo tebaganira mu nsi ezo era bagende Canada, America, Australia kola bwa mkomba box nga fe olaba baganda baffe banyaffe bagende Dubai kati embassy zaffe oli wafuna omufilipino nga yajjanga maid omanyi kyamukola tulakaawo ku reception ogira okola kyabadde kiti Dubai kakati Dubai President Museveni baga Dubai ejo bayita Dubai Expo ebeerawo buli mwaka ensi zisikuka 10 ezijja Dubai yakikola bakikola nojja n'olaga ensi yo byerina n'ebirungi byayo na lwaki oyagala ba investor bajje kati babawa ekyo ekizimbe kye bakula bakita erinnya erisooka lya Luwarabu naye bakita dome kinene bwekiti bakuwaako room kati ne Uganda bagiwadde room eruumu ya Uganda ekyajjuddemu loto na splash naye ekyewuunyisa Museveni wa maloko gana batawa kutunda gwanga batete mukundi kakade ekisesa kabidi yako singa okalaga abantu bakalabe BMP BNRM singa babadde opposition bandigambe babaguliridde BMP BNRM Museveni we yagenze ne basalawo baddeko mu dduuka lye Uganda balirabe bagenze otuuka nga temuli mu reception temuli mu akolawo babikozawo bamaze okukola sente kati badduse omanyeri edduuka basolo kwa government ya Uganda yasutenga $1 million dina kubeeramu birungi kulaga Uganda chechi point of investment bitya bebatadde mu lot of splash na bifaananyi kozi na kiri ekifaananyi kya Equator ne bagenda BMP BNRM bagenze ogenda mu dduuka lya Uganda mu tutayedde sente ze Uganda nga temuli na muntu n'omu era singa babadde basola bandidde mu Filipino ne bamuteekawo anti balibe bamaze okukola sente ne badduka kati bayanye ebyo Uganda obitegedde kati wetwogera wana abantu bagamba nti tukuba government no kati olaba President Museveni azze mu Dubai olunaku lumu jukira ennaku zibanga 100 and something more sapaka kati today waliyo Ukraine before Uganda wabadde Brazil ba president be bajja buli lunaku for yabadde deputy yamwaniriza babaaniriza and you showcase what you have kakati naye ekyo mbadde njaga kijjayo mugende mukalabe ka video yako ngedduuka lye Uganda tekuli receptionist nga benale BMP benale bakoze kati ojja kusanga ngeyo deal waliwo yagibaddemu bamwedde $1 million ngezo nakola gundi nadirayo obuwala nabuwa ticket nabuwayo n'okusula emirundi ebika nawe obwamaze ne bugawa tukola tebakyatuwase ne buyana edduuka lye Uganda liri mu mmese mungamba mutya ebintu bya Uganda webityo tugenda kumalirize ne Beiro mu Uganda President Museveni agamba nti ayagala Beiro mu Uganda eveewo kyempakanye emirundi mutwalo kubanga nze omwagala siri kidoli oba kidomola saasoma kuwagira binanka bitategerekeka now but I respect his opinion esobola okubanga nfu kubanga wetuba twogera ku mateeka bakubuuza in your course mulimu kye bayita amateeka nti akasooka osirike omwana avudde kwero disa nnyonnyole kyekizibu kyange kyenyina ne mabirizi wasoma ne makerere okusatisfying ogenda ku Law Development Center kyovola atagala nawabira kabaka nawabira mbukabaka si ayina ettaka noga kati labe wunu kati oyo ne mubaako mabirizi wayogera siwuliriza kubanga tyagenda wa ku Law Development Center so is Kaihura yasoma amateeka teyagenda eyo bwoba togenda tosobola kuba practicing lawyer kakati now kati Museveni agamba nti
tasobola kukkiriza muntu asse bantu najja mu kkooti ne bamuwa bbeeyi nadda ku kyalo nga bamuwadde bbeeyi kati nze am a student of law diploma wali Claude Women Center ne mu kosiniti yange nagasoma even if it's common law company law because ebitya artists are versed with the law njagala okugamba muzeeyi wange president eyo ndowoozayo tudde mu reality njagala president ampeeyo abantu be baali bawadde bbeero ne badduka singa president azze ne numbers n'agamba winyi ddolo mwe kkooti ya Uganda abantu 1,000 kuliko 100 ababadde bakiira we mbawadde bbeero badduka president Museveni aba ne case otegedde omanyi lwaki tetukuba nnyo Mulangira Ssuuna ti Ssuuna woolaba ebintu bye adisi alina ku case kati Museveni yandize n'agamba omwaka guno muwadde abantu bbeero bwe bati badduse ezo figures tazirina that is 1 2 ensonga kati kansoka ngenda kusembya ekintu lwaki Museveni ayagala bbeero eveewo kuba ntu abassa abantu kyengendo sembyayo kansoke kino kanjigirizo manyi mpulira abantu mu State House nti manyi buli kimu tulimba waliwo nalabye minisita ng'agamba nti France oba n'omusango webakwata oba n'omusango paka ng'oprove nze tolina musango lwaki temukkiriza bbeero ya president Museveni nenga Museveni alonda baminisita ab'ekiboggwe laba ono oba yava eri mu busala balaba byayogera let me teach some people something waliwo kye bayita civil law civil proceeding nekye bayita common law proceeding civil law mu France we bakwata oba n'omusango paka nga weewozezaako nga toguyina that is their civil law ensi za commonwealth tugoberera kye bayita common law common law egamba nti tobenga na musango okutuusa nga abakutte baprovinze nti olina ki omusango kye bayita common law proceeding civil law proceeding eye France bwegamba fe tukobera common law that is 1 kati oyagala president Museveni ajja akyusa ebintu ebibaddewo for century ekyo kiwedde kanziremu ekya minisita yabadde ku TV ne musaasira kyova olaba Faruku nze omwana wange tasobola baminisita batono nnyo be bawuliriza nze wano nti minisita Rukutana Rugunda waba ayogera my child can listen batono nnyo wano mbalaba bale kati labayo France we bakwata n'amatwale ge France gonna nga government tenakwata esooka kunoonya bujulizi ne bujjula era mu nsi zaabwe we bakwata essaawa 2 bayisaawa nnyo ba mu kooti otegedde kubanga ewaabwe oba n'omusango paka ng'oprovinze kyova abanguyiriza kasita bakwata essaawa 2 ku makya nnyo oba mu kooti otegedde kubanga bo sisitimu yaabwe tokwata muntu nga gwe gavumenti nga tolina bujulizi bumala ekigendererwa kya bino kiki nzijja otegedde bano abaana beekwasa bali Abafalansa katuze mu Uganda fe abagobera common law okkirizibwa okukwata omuntu wadde tonnaweza bujulizi naye obutasukka 24 hours kyensonga lwaki tetugoberera Abafalansa kubanga bali okwata olina obujulizi nga buwedde omukwata 2 nnyo oba mu kooti kati ffe kubanga tugoberera common law gavumenti esobola okukwata nga tennaweza bujulizi ne bakuwayo 24 hours okuba mu poliisi nga tebalina kutwala mu kooti 24 hours ezo 24 hours bakulaga nti olina okunoonyereza obujulizi obukumala nzijja question is lwaki president Museveni ali myaka 7 n'agenda mu 8 afuze emyaka 4 ng'afugira mu bantu ba bbeero why now ayagala okugjawo bbeero why kanki bagambe nze kai wisdom njagala okujja no ku media zammwe njogera ekintu myaka 5 wangenda kidefendinga ayagala okujjawo lwa nsonga government eyagala kunoonya ba politician bajja kukwata Ssewanyana bamuteeke mu kooti nga etteeka ligamba tebalina kuwa bbeero bakusiba emyaka egyo 5 nga banoonya bujulizi obujulizi mu myaka 5 gigweko bakutte kooti bagala tewalina musango Uganda opposition boka oba ne bana batise bwolabanga NRM government etadde essira ku ekyo baba bafunamu lwaki
atufuga agenda myaka 8 bwaba tagiweza agenda mu 8 anti waliwo bano bakanya munyu ndi mu jamu simanyi okulukunya emotoka abo baabwe nabo tebaba nino omuntu gwempulidde nga nnyonnyola eby'ettaka nenkube simu nembagamba oyo musajja agambye bwati gavumenti ya Uganda yaleeta kye bayita land fund okusasula bannanyini ttaka gwe nanyini ttaka tukusasula nolekako abasenze ettaka nelifuuka lya abadde ku TV nenkube simu ng'agamba mbu gavumenti eteekawo land fund mbu bazze basasula bannanyini ttaka ne wano mu Buganda tebalinayo nanyini ttaka gwe bali basasudde okujjako kiconco mu Western basasudde ba Western bokka amateeka ga wano ekigakoze obubi ga gavumenti eno gajja kufevalinga abantu baabwe baleeta amateeka ago kubanga waliwo Ssenkagala atalina maanyi ganoonya kalulu gwe Faruku byenjogera byange takyalina maanyi ganoonya kalulu kati onoomwesimbako akusibe kakubuuza emmundu za Bobi Wine zagendawo zabulanga ice cream nga binyampu ne zibula zabulanga binyampu okimanyi nti singa lyetteeka lya bail baliyisa Bobi Wine basobola omusiba emyaka nga 10 anti tebasobola kuwa bail paka nga bakiprovinze nti tolina musango eje emisango gya treason osobola giweza emyaka aga waliwo Ssenkagala atakyalina maanyi ganoonya kalulu ate gyali giwedde kati Besigye singa bakamusiba emyaka nga 8 anti buli musango Besigye alina ogwa treason ogwa rape Besigye kesi ye ya rape yatwala emyaka egyo 3 mu kooti kati egyo emyaka 3 come to think about Besigye ng'ali mukomera kubanga etteeka ligamba towewa anti nkubuulya waliwo Ssenkagala atakyalina maanyi ganoonya kalulu agenda kukwata bapolitician bonna wano nga tebawa bail okimanyi wawulyako kino ekigamba baali baleese ekintu wano ndyoke baleeta ekintu nti mu Uganda baagala kati tetuddamu kulonda president tulonde nga BMP bajje mu president nga bakikola Bungereza system ya Westmond ate kati njukidde Richmond eyo ya Bungereza bagita Richmond ali mu kutegeka era mu aba Europe sawa ena tujja sawa ena tujja kubalangira dates mmeka Richmond nkutumiddeko Richmond anti kati lyo gwaso kati twajja kubanga bya covid byajja nga tumanyi kyakola era nembeetondera naye tujja kuba tubategeeza kakati uli akana akantu kakati uli akana akantu government ya Uganda waliwo omuntu omu atakyasobola kunoonya kalulu ekyo ekiteeso we kyajjira so Segirinya singa etteekero liyita Segirinya emyaka 10 nga bawoza kati uli akana akantu we baleeta ekiresa NRM nti tulonde nga BMP ekibiina ekisinziza BMP kyekiva mu president mu Western region ne batandika okugujjula buli katundu okufuuka BMP mu Western region jenve ewaffe waliwo n'ebitundu nga tebyenkana nga Paris nga birina MP nanyiigira nnyo n'omukazi we ono ayogera nga asikina ono wewakiso baaga yagaana okukutulamu Wakiso yagaana okukutula Wakiso omanyi nti Wakiso district eva Entebbe nedde Masaka nedde Magere nedde Nansana simanyi nawa yagaana bwe baamukuba akalulu nasanyuka eyo Wakiso singa tulina BMP nga 10 mu Western region gyenva waliwo ebitundu nga biva mu BMP naye nga alina abantu nga 10 awo otegedde baali baleeta ebiseera ebyo nga baagala ti ekibiina ekisinga BMP kyekiva mu president ne bagenda ewaabwe okutulamu otegedde kati ekyo we kyagaana baleese kya bail bagenda kukwata Bobi Wine oyo Eddie Mutwe singa akyawoza ete mumpulirize kati wuliriza omanyi lwaki bakutte Segirinya ne gundi Sewanyana tebamwayitaaga gwe balondoola ye Segirinya kankuwe info yabadde number 1 fundraiser wa NUP Sewanyana bamutaddeko buteesi kugoberera kyobola baatomera bagamba nga 8 ogw'omunaana guno omwaka mbu Sewanyana yali ku hoteli wali ku popopo ng'akunganye n'abantu abatta mbu busibe bagende batteeri nga 8 ogw'omunaana omwaka guno nga Sewanyana yali Tokyo nga gavumenti yemusindise kukiikira Uganda mu Paralympics kati Sewanyana agoberera bakwata Segirinya yali atuuse ku level nga buli wagenda mu nsi yonna ayogera n'abazungu ku fundraisingira NUP kati Segirinya gwe baagala era Segirinya akyali mu komere omwaka nga mulamba
obadde okujawo nga Miracle Katonda ayambye Miracle Eh? kati Sewanyana kimukwatidde bukwatizi kati ate bantadde Segirinya yekka ebyo mbyogera why nze kankubule nagamba dde abantu era owulira nga Wisdom bamukutte sonda busonzi leeta looya osabe ne Katonda ffe tumanyi ssaawa yonna nnyingirawo ekitali oba eruzira Okay. naye tetujja kulekerawo kwogera bintu naye gwe kitegedde lwaki baleeta Bairo baleeta Bairo emyaka 35 Bairo ebadde lwaki President Museveni agicomplaininga akaddiye tekyayagala competitor nagamba mu Uganda competitor yekka yali abaddewo ye Bobi Wine tekyayagala competitor Ebintu nga talina amaanyi ganoonya bululu bw'ojja bwoti nga bakusibako nti wabba omusolo myaka nga owoza ogwa ogwoza myaka ena jagala okwebaza bemupi b'NRM Friday basinkanye President Museveni Friday oba what ng'abagamba muwagire ekya Bairo manyi kye bamugambye tuddayo kubuuza ku balonzi n'abasimba akajja agenda bawasende yabawadde kaakati omanyi ab'NRM owe-NRM yenna omugezi kigenda yita ng'amanyi nti no kigenda yita kyekino ekiteeso nga n'ebe-NRM bategeera pozi anaagula beewaabwe kati wuliriza ne we kiyita gavumenti eno tekyali wano kuweza myaka 10 tekisoboka Bobi banaafuga batya bamuhoozi baani abalala b'empulira abajja baani waliwo ono gwe baleeta omusajja nawulidde NRM ereeta ababiri erinnya ndyerabira lwaki golowooza kati muhoozi bwabwe ogwo Bobi Wine baani abalala era beebo naye gwe gundi Abaganda bagamba nti nno gundi ki agali awamu ge galuma ennyama empologoma y'emagere ekyo tekisoboka anti baleeta Lord Mayor n'ensereko kutta kalulu ka Buganda na Eastern abo bajja kufuna 001 naye omanye olugendo lw'Abaganda nti agali awamu ge galuma ennyama n'ogatta abo bonna b'osomye eri ng'empologoma y'emagere eri egi ajja balyanga kawunga Katumba oyo ali kuki awe Katumba nnyo yaddayo bamubba ssente ze yadda mu kusima toilet yaddawo omusajja ali eyo mulaba mu toyo mulaba mu kanika ajja oyo yaddayo eyo bayafuna omusajja simanyi abo bonna babakozesa bukozesa baddawo abantu omanyi lwaki ye abapolitician be Uganda baleetamu abavuganya amanyi nti Bobi wokavaamu bano bakasigalamu Katumba oyo sikyamulaba Katumba nnyo baddawo n'oli makanika wa radio atambulanga pikipule eyo ye Mayambala oyo naye yagenda yamanyi oba bamusasula simanyi bonna ng'obalaba anti babeera ku musaala baba bamanyi Bobi asolo kivaamu kati yo manyi ekyakoze obi President Museveni for the first time era njagala okwebaza Mathias Mpuuga leader of opposition who talked to UPC FDC anti abayo for the first time opposition yonna yafulumye parliament ng'ewakanya no bwali abenale mbayisawe anti kati basiga kubanga nayo mwandi baddemu era bandi bisizaamu anti buliriza anti kati labayo politics njagala omubale anti labayo olanya omanyi yagambye I want to thank the leader of opposition protestinze kubanga right ye n'afuluma mu ddembe nagalawo parliament naga katukomewo tebagenda kuddamu kutula lekayo labayo njagala abenale mbabiseemu byokka twaye binaakola wano